Alright, tulikuvike exclusive, Buterev ne Wonderboy UG. Thank you so much for subscribing, Bamikwano. Video kansoke nkusabe ojimpele ka like. Okosako no kujisharinga hakubanga, habye tugendo okugira olunaku olwaleero. Byankizo nyo atera byakuyiga naddala erigwe. Eyalindirira dokita oba omusawo. Asoke akunyonyole kwebyo. Byobadde tomanyi oboli yao. Dokita, njia kusabu tuulize kukupatula. Banafa bagobera Wonderboy Yugi, mukola chamanyi ne Vic Exclusive. Mwebale kubera nga mubera ko, mwebale kwagala programs zine zibera kumukutu guno. Atino gobera Biva Organic and Natural Products buluwe tubera. Ramanya, nze Dr. Senjove Richard. Nsaze wombere nga kumukutu guno, ogwa Wonderboy. Ne Vic Exclusive. Tuongera okumanya obulamu bwaffe butambula butya. Abantu bangi muli eyo. Olya, onywa, olya. Niyo obulamu bweyongera kusereba. Omanyi omuntu n'akunyumiza n'agamba naye lwaki mpulira obulamu bugenda. N'agamba seyagala. Gwinza omulaba ayambadde anyumye. Enziga avuga za bbeeyi. Oba ayambala bulungi naye ng'obulamu tebweyagala. Olusi n'omulaba nga alina omwami, oba alina boyfriend, oba alina girlfriend, naye nga baliwo nga kisiikirize. Abantu bangi batambula mu makubo naye nga kyebalabika si kyebali. Oyo ye dokita, nga bwakweyanjulidde, ye sponsor wange, by the way, dokita kansoke nkwebaza okubeera nga osobola otufujjirira abantu ne tubatuusaako amawulire ag'enjawulo. Amayinja alanye okutambula n'abavubuka nga mmwe, naddala bwe mba mutandiseewo emikutu nga gino. Gisensitizinga abantu mu kumanya ebikwata ku ggwanga lyaffe n'ebintu ebirala. Naddala omukutu guno okugoberera nnyo naye otera nnyo okuleeta ensonga ddala z'olabanga zizimba omuvubuka. Avuka ebintu bingi babibuusa amaaso ng'ate bye balina okuyitamu okusobola okutuuka we balaga. Ate abamu beesuulyayo gwa naggamba ate ne bagwa mu butego. Obusobola ate okubabbika okubatuusa wansi. Ekimu ku byo bwe bulamu babubuusa amaaso. Oli n'abuusa obulamu amaaso n'akola kino n'akola kiri endwadde nnyingi ne zitandika omwettanira. We yalibadde akolera ebintu ebimutwala maaso ate nga wandwadde. Ate abamu ne batafaayo. Kubanza ne nkola analysis. Biva Organic olunaku nsobola okufuna abalwadde abasoba mu 15 abatuuka wano. Batuuka mu ofiisi yange eno. Kyobola ngamba nti obudde obulungi obw'okunoonya bwa kawungeezi. Olw'okuba nti abantu bangi bendaba. Kati mba saagala ku budde bwabwe obwo. Bugattana bulala. N'ogenda okweka nga ennamba y'abavubuka ntono nnyo. Naye nga bw'ogenda obanoonyezaako nabyo ebirwadde ebibaluma biki? Bingi. Ekyobola ndalanjade ntandike ku birwadde ebisinga osumbwa abavubuka newankubadde ebitusumbwa n'abakadde. Abavubuka naddala emyaka gyaffe n'eginsinga ka katono ennyo abatawaanyizibwa nnyo ensonga kugamba buli mbozi gy'owulira mu bavubuka amaanyi g'ekisajja ensonga ezekuusizaawo kati ate waliwe we nali nakatandika okulanga naawe ng'olina ka product ke bayita wake up call ka product aka amasimu agankubirwa nga buli omu ayagala kumanya kikategeeza. Nakwogerako. Nja kukwatira omuzindaalo oleete akantu akaawo. Kubanga abantu tulina okwogera nga bakalaba. Abantu balina ebizibu byabwe bingi. Leeta buna kuba package yabeera ya bucupa buna. Ya buna era naawe bonabanga oyinza oba nga obadde ogoberera ninga naawe tonywedde. Olwatu wakati twogere ku erectile dysfunction. Muluzungu tukivunulire nnyo n'abano. Oba tugamba is the inability to get and keep an erection firm enough for sex. Abantu abasinga ekigambo kino ekya erectile dysfunction oba ekyobutaba na mbavu. Mu Luganda tubuyita butaba na mbavu. Kyobola omuzungu agamba is the inability to get and keep an erection. Firm enough for sex. Omuntu okulemererwa okufuna oba okukuuma omuliro ku battery
tujja kigonzamu lulimi olwangu aha oba okulemera okuuma omuliro ku battule gusobola okutambuza mu lugendo. Abantu abasinga abaana abavubuka naddala abalenzi kati bayingira mu mbeera z'obufumbo oba za sexy olina abeera n'omuntu we nina atasobola mutuusa waalaga nga mukomya mukubo tula avuka basibye obunyama avuka bambala bufitingi naye nga bagenda nakunyumiza ebizibu byagamanze gwolaba ndi wa butikitiki nga yadde yeeteza anyumya ati enjogera enaku zino beetega naye ogenda n'osanga nga bwatuuka mu kisaawe takyaweza na ddakiika wabula butikitiki unagamba siyingira kisaawe okiraba ekintu ekyo kiba kizibu nnyo bwe tuba tutunulira erectile dysfunction oba abavubuka oba abasajja obutaba na maanyi ga kisajja nga bwe tukyogera ekisingira ddala okukireeta overuse of masturbation okwematiza oba okwemazisa oba okwezanyiikiriza ekigambo kino ekya okwemazisa oba masturbation kiva wala avuka abasinga bwe baba bakulana fefena twayita mu mbeera eyo naye lwakola bwoba mugezi weka nga mangu n'ogitegeera n'ogibuuka naye abamu oluusi tebagibuuka balookinga ate abamu baba n'ensonga zaabwe nti olina akunyumiza ensonga ze naze ng'ozaba nti ntuufu kuba masturbation erina ebirungi byayo bw'obanga wakagitegeera ate ebizibu bye bisinga esobola otaasa omuntu endwadde katugeze endwadde z'ekikaba infectious diseases omuli HIV omuli UTIs omuli gonoria omuli syphilis obuteeta bana bantu basobola kusiiga ndwadde ezo esobola okukuleetera okusobola okweteekateeka bw'oba oli mu misomo gy'okusobola ogimalako oba olina by'okola nga totaataaganyiziddwa naye ate singa olwa ku nkola eyo abasinga nga batera okukola esobola okufuuka omuze guva mu kuba nti kati kukubanga kwetaasa omuganda agamba ekiwoomereze kizaala nkenku kati wali kitandika nga kiwoomereze ekivaamu ate nebiviira ddala mu kiwoomereze nebyonoonekera ddala n'ogufuulira ddala muze kati abasinga lwaki masturbation yene banafuye ne bafuuka balugojamye naye omuntu lugojamye atakyalina kyakola asiba busibi mpale n'ayambala n'anyuma oba n'akola ne mumwegomba naye nga tasobola kubaako kyakola tasobola kutuusa mu kigambo kiyitibwa mukazi ku lugendo lwe batugendako lwaki ekikola masturbation yene enafuye ebinywa oteekako force nyingi friction gy'okozesa si yebaawo mu kikolwa ekirinnakyo eky'omukwano okozesa amaanyi mangi okusinziira ebirowoozo bye bikuweereza n'ebintu by'otadde ku mutwe abamu bakozesa masturbation nga balina bye batadde ku mutwe okugezanga wano tuli exclusive doctor okugezanga omwenge oli naagikola ng'anywedde omwenge oli naagikola ng'alina kyalabye oba alina muwala gwalabye oba omukazi gwalabye n'amwegomba naaba nga tasobola mutuukirya ayina agamba kankyetuuseeko amaanyi ago gonna ebirowoozo gyabikuba eyo yonna agenda okujjuukiriza nga olusaana obudde n'ekitundu kye ekyobutonde ate nekifuna obuzibu ate oluusi ebinywa ne binafuwa ne bigenda nga bisirinkinga oli agamba ne kasayizi kange yali omusajja ayeemala nga katandise kufuuka kantu katono nnyo obuzibu bwebuva kubanga omusajja bw'aba aweze bulungi ayisobola okwenkana bw'ati ngira ne bw'aba nga alina kyakola bamuwulira nti ddala musajja agumidde niye ogenda okulaba nti oli ne bw'aba yeyambuddemu ebintu ebivamu byabadde ayambadde si byebyo dokita wake up call ono nze abantu bankubira nnyo amasimu ng'eramba dairectinga ekifo kino omuntu eyakozesaako masturbation kanoko kakamumala okuddayo mu mbeera ze ez'obu omuntu bw'aba akozeseza masturbation tutunuulira side effects kyezivaamu tulabye erectile dysfunction aba takyalina mbavu kyetuyita embavu omuntu kwe kubanga olina omuntu gw'olabye n'osituka n'ogamba kati njagala tumeggane abantu baba tebakyalina maanyi gakumeggana ago kati abamu bw'abanga agafunye ag'okumeggana ameganayo katono oba azannya katono n'akoowa abamu bagwira mu kisaawe wakati omanye omuntu n'agwira mu kisaawe wakati ng'ali mu kisaawe n'agwa bakola kapogoba omuzannyi agenda okulaba nti maaki egenda kulema n'agamba ndwadde ndyokiraba omupiira gugenda kusambibwa kyenda
oli na aguvira mu dakika 3 na dakika 2 tatuse mu ya demo half okimanyi nti omusajja singa ebinywa byo biba biri firm enough oba bigumwe ekimala nga nervous stimulating bulungi nga n'obwongo bwo bukola bulungi osobola okutambula wakati we dakika 3 ne dakika 8 Dokita, dakika 8 ngero li ku muntu Ingoli kumuntu atena yenge olugendo lwe mutambula akyalu nyumirwa. Vakubana abana bavuka abafubutuka obufubutu si ne bonona ekisaawe. Ne singoli oba otambudde bulungi okuteekateeka omuntu bwe mbanga temuli kupapa. Kisobola okutwala eddakiika wakati we 3 n'eddakiika 20. Okyateekateeka muteeketeeke. Temunayingira kisaawe. Kati bwe muyingira ekisaawe awo ne musooka mutwala eddakiika za 20-30. Numala n'okiddamu. Ekinana techo kutukanga. Eh? Kule ekinana oba musajja oba kati wulira gokolo otye emirimu. Dokita okusinzira kati kansoke mbuzemu kati ninyo dokita. Nga musajja ye muteeketeeke yekka nga amugumivu obanga n'omukyala naye alina yobunafu omukyala. Emotions z'omukyala omusajja ozifuga ebitundu nga kinana mu bisere by'ekisenge. Nikati gwe botakole ekyo kijja kulemesa kubanga mukola kimutambula bulungi. Ekirala kyetaba bami okunafuwa kwe konsa ebiragalagala drugs. Mu kigambo kyebiragalagala bingi mulimu okukozesa eddagala erimiribwa nga pain killers n'ozibeerako okumala ebbanga gwanvu okukozesa ebiragala ebimugamba nti mwe bibayambako okusituka. Wake up call ono kyalina enjawulo ku ddagala eddala lyemulaba eriyamba ku maanyi g'obutonde. Wake up call yajjanjaba kizibu kukijjawo. Siku weweze. Ye tatuma. Abasinga bakozesezza owulira aziva yagula n'ebika ebirala. Wakikozesereza we kikolera ne kikoma awo. Ate ne kireka nga kyaffectinze muscles, ne kireka nga kikoseza nerves, ne kireka nga kikoseza body tissues. N'otuka ekiseera linga gamba ne bwe mbikozesa tebikyankolera. Because wabimanyiza omubiri. Newe kapukoro, ayamba okurejuvenating nerves. Ayamba okutoninga muscles. Ayamba okusimulatinga blood circulation. Ayamba okubustinga testosterone hormone. Tukja gonda mkulimi ogenze mulu wachisawa. Ayamba okubustinga ensulo yomusajja. Ekufulo musajja ejituita testosterone hormone. Kati ya testosterone hormone, bwebanga eri waggulu ngeri ku maximum level. Omusajja osobola okusituka obulungi n'omaliza n'omuzannyo n'osigala ng'okyasituse nga tosobozezza biragalalagala byonna mbadde ngenda kubuuza dokita nti ate abavubuka ennaku zino abettanira nnyo ebiragalalagala nga ha nafunye omuntu wange nekamale munyweramu kano mpulira bakalanga ndoza mbadde manyi oba bye bibawo amaanyi agolube kakati kyobulawo mimbe ayimba nagamba nze sinywa bidagala abasinga babeera ku biki kubidagala nagaya biki bino nagaya biri tereza system yongo okozesa dagala etufu si bidagala ye wake up call fochola doze nebera ya buchupa buna eri omuntu wa afuse rugoja mye aina kizibu kya erectile dysfunction aina kizibu kya obutaba na mbavu aina kizibu kya quick ejaculation aina kizibu kya premature ejaculation doze buba buchupa buna ensonga abavubuka n'abaami okunafu omukutu guno gulabibwa n'abantu abakulu abasoba mu myaka 5 enkaaga YouTube eno platform nene abantu okusinga bwe mugirabira era gwe abadde atamanyi nti eno platform nene abantu bangi balaba emikutu gino okusinziira mawanga ag'enjawulo abantu bangi batawanyizibwa endwadde ez'ekikaba STIs sexual transmitted infections zinafuya nyamaka abamu bazaalibwa nazo olinazaalibwa ne syphilis. Sifuliza abantu abasinga balowooza takyaliyo kabootongo. Agenda nafuye ebinywa mpola. Oli n'atuka n'ekiseera ng'agamba nze sisobola n'okusituka sisituka. Lwa sifuliza kabootongo oyo. Abamu balwala UTI, urinary tract infections. Nezigenda nezinafuya urinary tract system, nezikozesezaamu ne genital system. Dokita, nga wacha tuli bafumbo. Njagala kutereza kisenge. Nengula ka wake up call kano nenkatwala kanzidabirize ng'omwami. Omukyala yemba mmolese ttale
okusobola ekisenge kyange kifuula perfect. Kyovula wakati wetutunulira ekireese ekisenge okunafuwa kiki, kivudde ku UTIs, kivudde ku candidiasis, kivudde ku kozesa masturbation. Netuloka tumanya nti n'omukyala alina wayingirira mu kati kuba omusajja gwoba wagwa kozesa masturbation nekunafuya, omukazi tagikozesangako gwe treatment yebaiyo. Ne bwe mba mulina mu infections ezo, tubawerako ne treatment endala, tubawerako eddagala eddala lyebayamba okujjanjaba obuuka obwo okuggwamu. Omwami netuloka tukuteeka ku package yawe cup call. Ate n'abakyala waliwo abakozesa enkola ey'okweza nyikiriza ya masturbation, si abasajja bokka. Abasinga balowooza masturbation y'abasajja bokka, n'abakazi bagikozesa, abamu balina enkola gye bakozesa, abamu baziyita kube, abamu babeera ku zi pipes, abamu bakozesa, abamu bakataapu, abamu bakozesa biriŋŋanya, abamu bakozesa bintu eby'enjawulo. N'osanga ng'abamu naye agenza anafuwa, gundi yegenze efa, libido yegenze ekendeera, orgasm eyo naye egenda takyaswa kuba na orgasm, takyaswala kubeera na alasoye, so muyamba okuwulira nti ayagala okubanga n'omwami we. Omuntu alina mulagamba nti nze n'ebyomwami ne bwe mmala emyezi esatu nga simulaba siba na buzibu, kuba naye kiri kyeba kyamuyingira ne kimuaffectinga. Kati y'omukyalo oyo atumujjanjaba tutya wano mu biva? Tulinayo ka package ka happy ready. Lwakawa era simbadde simanyi nti na wawo tunatuukawo, naye omulundi ogujja tujja kabalaga. Soke tugumize ensonga y'omusajja. Kati ensonga y'abaami nga tukyali awo, waliwo ensonga endala ebaleetera okunafuwa. Ensonga ki? Emotion disorders. Abantu babeera emotion, babeera ne stress, depression, anxiety. Omuntu abeera n'ebirowoozo, n'abeera n'ebizibu bya ssente. Omuvubuka omwana omuwala amusaba sente z'enviiri, amusaba ez'enjala, amusaba ez'engatto, amusaba ez'abakadde, amusaba kati n'abeera depressed, oluusi tanaba kutuuka kukola ki? Obuvunaanyizibwa bwali badde awo naye tanafuna busobozi. Obuvunaanyizibwa yali agadde obutuukiriza naye tanafuna buki? Busobozi. Kati awo kye ŋŋambira nti abaana abawala osooka olabe gureedi y'omusajja gw'ofunye. Omusajja omuzimba mpola mpola financially ne mu mbeera endala, naye mwe mwagala ebintu oluusi bitwala ku speed. N'osanga nga omuleetedde tokya kak'obwongo agenda atandika okulowooza ennyo, osanga omuvubuka nga yeewombeesa ati atuna tabitegeera, kati ne bw'agenda mu kisenge agaanira ddala okusituka okutambula lwa birowoozo. Abamu bw'alowooza ebigenda okuddako nga mmaliriza omuzannyo ogwo n'awamatuka ekikuma ekyo wakati mu kisaawe, n'omubuuza obadde ki, nga sikyawulira mu mulimu bwe gutambula. Ebirowoozo bimaze omukuba. Kati ekyo naye ajjanjaba wake up call. Oyo kati wake up call ono alinamu ebirungo ebiyamba okujjanjaba abantu abalina stress, abalina depression, abalina anxiety. Nibabeerawo n'abantu abalina anxiety nga yebanafuya. Olinga bw'aba alowooza boogera bulungi ku ssimu nti owaaye tugenda kulabagana ojja ddi, naye bw'atuukwa akaseera kali n'afuna anxiety, n'afuna kye tuyita panic attack, sisitimu yonna n'efirizinga, omuliro ne guggwako, abanga akubiddwa, abanga afunye shock, ne bwe bamunoonya ne basitula ne bakola ki, tayimuka olwa panic attack. Kati era abo abantu kyovula wake up call alimu ebirungo eby'enjawulo, alimu mondi ya witi, alimu ginseng, alimu pumpkin seeds, alimu n'ebirungo ebirala ebiyamba okustimulatinga system yonna okuviira ddala ku y'obwongo, entambula y'omusaayi, ebinywa n'obusimu. Gwe omulabi waffe omulungi, tuline Dr. Richard Ssenjobe, omusawo omukugu okuva mu ba biva organic natural and health products, agenda kuba kuluna atuwa endagiriro. Nze mumanyi okungamba nti viki olumu otuvuga speed good enough tufunye nyini kifo atubuulire bulungi, then nawe omuvubuka yena ali eyo, omusajja omukulu yena ali eyo, dokita asomeseza bulungi ekintu kino. Enkola zino si nnungi kyekisooka, tufunamu okuyiga newankubadde eddagala weeriri, naye n'okuyiga atukutwale nti kikulu. Nguze ka wake up call kange, ebizibu mmaze okubitegeera nti nkutuukiridde kagula. Waliwo omuntu ayetaaga wake up call yafuna bubonero, naye abantu abamu tebamanyi bubonero, tebamanyi nti banafu. Abamu tebakimanyi, abamu beetaaga mmala bagamba.
abamu lusi ne ba girlfriend baabwe ne ba spouse baabwe oba partner baabwe bansonyi bati okubabuulira oyo nakugamba ko mwebazangako naye abamba ne kizibu kyokalubizwa okufuna omuliro ku battery oli abamba mwebera mu yeetaaga kusooka mutegeka nnyo ate abakyala abamu oba abawala abamu tebamanyi tegeka baami n'osanga ng'oli omubiri gwe gwayetaaga kusooka kunoonya nnyo ate ye alinoonyeza omukyala ye yeetaaga okunokola ki okunoonya awo kasobera mu mbeera eyo otandika kusooka kwebuzaabuza kwesitula mpolampola banatera kutuuka kutega nkondo nti tumuwagike asobole okubanga takikola ki tayugayuga asobole okuyimirira kakati abantu baali batyo bangi kati onaiba omubuuza nti amaanyi go gali gati asobola okugamba nti ngayina naye oba toyina singa oba wakusinkana muno nga mbeera yakaseera ka bwangu gweoba tofunye oba oviiriddemu muno muleka nga kyobola abaana abagamba nti awaaye oli ewaabwe bamufuga ate biki yazza akulabeko sitaawa emu gwe oli wakutetenkanya omaliriza oviiriddemu awo yaddiddeyo awo ale waddirayo awo obimanyi alalika kugamba omanyi bwe babagamba naye Amos ebintu byonze byansobera ebintu byonze byansobera olina okwekuba mu ttooki kasaba bakuba essimu akasente okawaayo mu budde ne kasaba gamba ebintu bye byansobera tolinda kuddako kirala dduka ku biva organic tuli wano ku lubaga road ekizimbe kiyitibwa access building tuli opposite hotel Sojovalo ate era tulina n'amatabi mangi okwetoola eggwanga kubanga bambuuza ebiseera ebisinga nzaali egeewala nkole mu Busoga region tulina branch eyiganga tuli mabega wa police tulina ejjinja ku Busoga mall ne kamuli ku Temple Road embale tuliraanye BC yokulound about ya sleeping baby Rugazi tuli Rugazi wakati wa Shell ne Toto ku kizimbe ekiriko Abusa Bank abanafu abali eruwero tuli Kasana okulirana Airtel biva organic wesangibwa Kayunga tuli Kayunga okulirana Katikom Hotel banafu abe Kayunga abe Masaka tuli ku bandingi nakubuza bana Masaka mwatusulirira aba Masaka tuli ku Elgin Street ekizimbe ekiyitibwa Budu Plaza ate Masaka buli Monday soka mu mwezi nze kenyini mbeera namwe bana Masaka era nakuza mwezi nga bbiri anabe wano nga bbiri nga bbiri May ngenda kubeera namwe branch ya fe Masaka nga bbiri ya njya kubeera namwe banafe bana Masaka kati owe embalala nabo bajula nabo betaaga service sebo bagenda olusamata ne gabanywa mangi ne galafuye ebinywa nabo nga betaaga okufuna wake up call embalala tuli ku High Street ekizimbe ekiyitibwa Bam Complex banafe ab'embalala banamitiana tuli mitiana opposite ne dual ya government emitiana Uganda yonno ina buli wamu tugenda tukaita biva organic company si mpya tuludde mu existence system eno mugirudde mu kabala kabanga ki tumaze banga kubanze nasoma na kiropase twasoma okujjanjaba abantu ngo tukozese emmere n'emiddo n'okuyiga enkola y'omubiri anatomy and physiology kakati tubaddewo okuva 2009 paka olunaku olwaleero tuliridde ddala mu kisaawe kino eky'okujjanjaba nga tukozesa obutonde era ndowooza bw'ogenda mu maka n'obuuza abantu abali ewaka ewammwe n'obuuza abantu bataano biva organic ogimanyi oba Dr. Sonjoba omumanyi tobulwamu omu ata amanyi mu bantu bataano kubaako omu asobola okuba nga kyensinga okwagala ku Dr. Richard Sonjoba ekintu kimu before nga sinnaba kutandika kukolagana naawe nti gwe omu ku bajjanjabi oba abasawo be nsoose okulaba abavaayo ne beeraga mu bantu ku TV everywhere tekiri no common ekyo ku basawo abasinga balanga bulanzi naye nga tebakola ki tebeeraga tulina bbala libi ffe tetwagala nnyo kwonoona linnya lyaffe era bw'otunuulira mu mawulire tubaddewo ebbanga ddene naye mu bujjanjabi bwaffe towulirangamu muntu atusiiga linnya libi kuba tufuba nnyo okulaba nga tuwa omuntu ekyo kyennyini kyetumanyi kyetusobola
era kye tutasobola tetukyerimbikamu. Era gwe munaffe andaba bw'onkubira n'onyingamba, Dr. Ssenjobe, mbadde nkubuuza ensonga eno n'eno ogikolako, nkugamba ye ngikolako. Ate eno bwe ngamba sigikolako mba sikola ki? Waliriza. Kuba nkola kw'ekyo kye nsobola, kye sisobola, kuba buli muntu aba n'okumanya kwe. Ensonga endala abavubuka gye bafuna, abaana abasajja abagenzi bakula myaka, waliwo abafuna ekizibu kya premature ejaculation. Omuntu atawangala wadde n'eddakiika emu kisaawe. Oli tulabye nti obuzibu bwa kufuna muliro, bwagufuna asobola okutambula, ne waliwo omuntu ng'oli tawangala. Aba yakayingira ekisaawe wepa, abamu tebayingira na kuyingira. Olugero lw'Abaganda lwe batera okukozesa, oba okomye ku njoke. Kati omuntu omulikira ddala mu bbanga yakwesunze, gwe mba mwakatandika n'omugamba omuzannyo guwedde, n'okubuuza obadde otya? Okakasa abamu bajjamu na busungu awo. Afuuse bize akambuwadde, oluusi munno oli bw'aba wa busungu n'agamba osangawo oyina gye wasookedde. Kumba oli munafu bunafu, toyinaako ki? Wao muna ya gamba, toi na akodogo. Nga just wetaga wetazi, dozi ya wake up call. Awa wana ni mawajiliza hapa longo batu. Ndiye sanga bandoga. Dogo na wakazi waji. Nengu mutali na akodogo nga kolaji? Nga ali fresh nga wani. Na yenga munafu. Ebyo unyise wa doctor tebigwa wajo. Omuntu yandiye buziza. Viki because nze bamu inbox yange. Viki wake up call wa meka. Ebeyi ya kutesa. Afi bya murujude. Wake up call bikachupa kabakera ka mitwale 5 package ebera yabo chupa bune mitwala 2 ngabo bulaba wano. Miwende gisoboka nwa kubadde minji mukko na egisoboka. Anesi minji. Omuntu gobo yagala kutereza amaka. Omuntu bale omuntu wongo mutaddemo akakadde na omutaddemo abamu obukadde busatu oba mutaddemo emitwala 3 mweteseteso ulilo omwagala sente zo mutaddemo size zikulumye naye ate nawo yagala omusanyo se yagala mutambule abamu oluso genze ne wabwe mukyadde oboyo oyanjudde obo oluso abantu abasinga bakutegedde nino otuka nga bagamba oyo taina kyasobola lugoja oja mie tolinda kutuka kumbeyo bikye bituka omuntu nga tewefu eko la obutaba na manyi buleta embarrassment. Nga tolina manyi oli lugoja mi obera embarrassed gweke nyini noli munno omayo omuntu asobola omuntu asobola kufuka ekisera ngo swaza buswaza owulira gwato kya swala ngo swaza mu no swaza oli abadde akusubira mu ekyenja wulo gwo swadde oluusi ate noli n'omuswaza noli n'omuswaliza yakwetegekedde yakulindiridde olusi yavudde lugendo olusi akuli kati n'osanga nga tokyaswala oswaza buswaza embarrassment egwa saidi zombi kakati kyeki atako nekikwatirako n'omu kyeki dako wao kyetuyita low self esteem kyekyo omuntu atuka ekiseera nga takyeyikkiririzaamu Agamba, bwe bataniko gamba, kaza vanta ma, zato mbuli ya bivozi vyabwe. Nebo buza dala chichiru wachi bakutama. Oba tawasanga ko, oba chi. Agamba chimu babu. Bamu tama. Nenga kumbuza sunge ndufu. Iranga bamba mbavu kanga mwenye miembozi. Agamba mwanta miyebivozi vyo. Nga uli lila dalanga yebu lwa uli ya kwecho. Ahuli adakimo siza dalamu motima na uli yanga dala tajia wo. Oza amanyobu zibu we. Amanyobu zibu we. Adi afuna zaati low self esteem. Kuma atachai kilirizamu. Ate oli na mfula badenis. Okiraba. Kye kidako. Relationship problems. Kutandika mukazi kwecha angoba galofu. Kakati ya basinga. Baina langos mu makaga abwe mu relationships abwe violence nyingi no sanga oliyo sanga abawulira nti omuvuka wa university ye baba musanza afiride wano omuwala yatiddo omuvuka mu nyumba ato oli baye kubye mbale lwa bintu nga bina abasinga bagayalirira ekisenge atenga lesanyuli umu atenga ye center y'obulamu
Gatuvudde n'okuba nti maka senta ya bulamu. Senta ya bulamu. Era omuntu ne bw'agamba nti ebyo byantama era amaliriza abyetabamu. Mu nkukutu oba mu mbeera zonna. Kati lwaki tutereeza wantu awo bw'oba oyagala okuggyawo obuzibu obwo bwonna. Bw'oba oyagala okumenyawo complications ezo zonna, tereeza ekisenge. Kati gwe gyatandika okulowooza atutte ssente zange nnyingi ate biki biki nengenda ne musanga n'omuvubuka omulala aludde ng'akugamba naye Bosco gyoterezeemu oluusi wansonyi takugamba nakugamba naddala bakisangibwa ate nga mubeera na babiri buli lwakugambako okambuwala n'otwala muna munene mwekebeza n'omugamba nti osanga n'agamba osanga babadde anekengera twayekebeza omusaayi kyawedde n'akugamba mpaamu emyezi n'ogimuwa kati n'omaliza nga buli lw'omusinka n'omusiibuza ssente n'olowooza ze yakima Kyovola babagenda ne banoonya abantu. Kati kyovola ffe biva organic ng'oggyeeko okubajjanjaba ate tulina ne side endala. Tuwa abantu counseling mu mbeera ezikwatagana n'obulamu. Ffe tetuli bakojja, tetuli basenga nga bwe mulaba abalala. Ffe tukuwa counseling okusinziira ku mbeera nga bw'eri ekulumbye. Era nze tonkubira kunkumpita kojja obasenga. Ffe nze ndi musawo. Agaba eddagala atakuwa ate nga mbeesinga ku scientific proof esi yantebeza ya budde nti nayigira kukojja gundi oba kusenga gundi kiwekabakawegirakiro ekikwata eno wali etonya bino bya bukaka si bazigudde zitya emboozi ya dokita yo mpanvu nnyo tugenda kubeera nga hatumufuna buli lwa mukaaga interview egenda kubeera ngako ekibuuzo kyonna kyoyina kyoyagala okubuuza dokita katusomere ku namba ez'essimu era zezo zolaba ku screen okuva we twatandikidde eno show eteekebwamu era biva yennyini akasente nga tagiteekamu kubeera nti ayagala omulabe wabula ayagala kutereeza bulamu bwo obeere mulamu omanyi buli wobeera omulamu n'ensi ekwanguyira dokita nga tumaliriza ku basajja balugojamye n'abo abanafunafu bubaka ki bwobawa enamba y'essimu location kano kalowoozo mukuume relationship zammwe abavubuka abaana abawala abaana abalenzi mutandise okutambula wano nawali wano nawali wano nawali ne wona gy'omaliriza oba onoonya ekintu kimu sanyu na mirembe waliwo ekirala waba tewali kirala gezaako okulaba muno bw'aba ayinamu obuzibu bw'oba osudde nga munafu kwatagana naye musobole okujjanjaba embeera yeeveewo totandika muyeeya totandika muyimbirira totandika munyumya mu mikwano gyo nze kyangobeewo oyo yali tamalaako obasanga ku poliisi nga beetuteyo beerangira kaakati ekyo kireeseewo obutabanguko mu maka oba mu relationship n'osanga domestic violence rate eri waggulu okwetema obubazi kweyongedde okweyira asidi kweyongedde ate nga ffe biva organic and natural product tuvumirira ebintu bwe bityo ate nga tumanyi ekibireeta kyovula tuvaayo ne tujja tubasomesa ku mikutu egy'enjawulo obadde otya omulamu ng'okozesa obutonde obukwetoolodde osobola okutereeza embeera eyo gy'olimu abamu balowooza tebasobola kufuna maanyi onagamba abamu batambula mu bantu ab'enjawulo muleke okugula eddagala erijjanjaba omubiri ku mutembeeyi olinajja nakugamba olinajja nakubiva oganiki nakugamba nkozesezza amalagala mangi naye sifuna njawulo nagamba mbadde ngangula ku bantu abatambuza eddagala kumpi ssente zange banatazimala mu nsawo n'omubuuza omanyi location yaabwe nga talina ne wasobola kujja munyonyola addamu omukubira essimu gwe yaguzeeko eddagala emugamba teriiko kati ebintu bwe bityo tomanyi kyakuwadde bw'onkubira essimu n'onyinyonnyola bwe ngamba nti nja kukukolera delivery njikukolera bwe ngamba kyetaagisa okujja funa akaddo gyo ntuukirire tusobole okukuyamba mu mbeera yonna ate biva ogani tuweereza eddagala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'ebweru w'eggwanga gwaba yeetaze obujjanjabi
okutuweereza mu Buwalabu abali mu bitundu bya Abu Dhabi, abali Dubai, abali Qatar, abali US, abali UK, abali Netherlands, n'ebitundu by'ensi ebyenjawulo, South Africa, South Sudan, bw'oba otulaba ku mukutu guno osobola odalinga eddagala lyo ng'omaze otunnyonnyola ne tukakasa ddala nti tujja kukuyamba mu mbeera zonna. Essimu kuwa okuba ng'oyagala kumanya ebisingawo, enamba zino zonna ze nkusomera zirina ku WhatsApp. So tukubirako, so tuweereza obubaka obuwandiike oba obwa audio ku 0752 6427. 0752 60 24 27. Abali ku MTN oyita ku 0 7 5 damu andikana 5 0 sembyayo 2. 0 7 7 3 4 5 again 4 5 0 2. Airtel endaleri 0 7 0 2 75 45 02. 0 7 0 2 75 45 02. Obulamu obulungi busoboka ssebo. Nze nkikkirizaamu nnyo okusinziira ku bantu abangamba nti kasita ogenda mbasawo abatuufu ofuna ekituufu. Ne bakuwa eddagala ettuufu. Ye musawo omukulu Access Building Rubaga Road. Dokita yaba yagirirawo nabagamba opposite Hotel Sojuvaro naye nze bambuza bagamba Rubaga Road babulirako nnyo. Kati nze ebiseera ebisinga mbagamba jangu eno nga ku nkulungo y'emmengo bw'oba oyise side zeeno ku luguudo oluddeka. Bw'oba ova ku nkulungo ya Kabaka awali engalabi okwata ngadda mu kibuga nga wakava ku mafuta aga shero, bw'ova ku mafuta aga shero ddako amafuta amalala gayitibwa Olex, ekizimbe ekyoddako Access Building. Bw'oba ova mu kibuga ng'odda ku nkulungo ya Kabaka, bw'oba wakava ku mafuta aga tosha n'odda ku chachi ya New Life, ekizimbe ekyoddako ye Access Building. Bw'oba obuze kuba essimu ne nawe ssebo otera okuzibawa. Era bangi bendagirira wano ku Vika Exclusive ne ku Wonder Boy essimu ezibeerako eza biva organic, ebeera mu kabox ka green logo era oba ogiraba fanana ngeri gyo. Ate tetujjanjaba nsonga z'abafumbo zokka, bino butaba na maanyi, butaba na sanyu, butaba na fluids, bitaba na libido, biki. Tujjanjaba endwadde nyingi nga tukozesa obutonde guno kati tutandise butandisi, tugenda kutambula ne n'omukutu guno okumala ebbanga gwanvu. Gwalina endwadde eyo yonna, genda mu inboxi, teekamu okwebuuzaakwo, tulabe engeri gye tutandikira ku nsonga y'omulundi ogumukago oluddako. Bwe ntyo bwe ndabise olunaku olwaleero obampita Viki hite weerabira hakusharinga bubaka buno obw'omugaso bwe buti. Atera nnyongera n'okwagaliza baganda baffe Abaisiraamu, mukama abasobozese bamaleka ekisibo kino bulungi, abasobodde okusiiba nga tebafunye enkenyera yonna, basobole n'okufunamu empeera. Ani abo abatasobodde kusiiba olw'endwadde ez'enjawulo? Abantu bangi balemerwa okusiiba olw'ebirwadde eby'enjawulo. Olusa abamu tebeekwasa, mulimu omuntu nga alusa zimuluma, omusajja yavaayo n'akugamba ye buli lwasiiba bw'ati ziwera ssaawa 8 essujja ne limukuba. Kati gwe n'otandika okugamba nti yeekwasa niye abantu nga bwe batyo tubajjanjaba. Tulina treatment ya peptic ulcers. Abantu abalina peptic ulcers, abalina gastric ulcers, abalina duodenum ulcers, omuntu abalina irritable bowel syndrome, endwadde zonna ezikwata mu digestive system. Oba olina constipation, oba olina hemorrhoids, oba ofuna heartburn, funa kado tukirye ku biva organic. Ekisiiba ekiddako osobola okusiiba ofuna empeera nga tofunyemu kutaataganyizibwa kwonna. Ate atubaagaliza ne idi ennungi ey'essanyu n'emirembe. Emboozi ye eteekwa Makerenda naye ekirungi ekimuvaamu kiba kya mugaso, kiba kiyamba ate era kikwongerako gwe ng'omuntu. So n'olwekyo nkukubiriza oshealinge obubaka buno. Oyinza okuba oli mulwadde ng'ofunye vidiyo eno, gifunyemu ekyenjawulo, gishealingireko munno naye afunemu ekyenjawulo asobole okujja wano mu Biva Organic asobole okufuna obujjanjabi. Bampita Viki bwe ntyo bwe nkoze olunaku olwaleero, ate mutulinde olw'omukago oluddako. Ekibuuzo kyo kiteeke ku namba z'essimu ezo z'olaba, obuuze dokita kennyini oba mu comment section yawo wansi
oba jangu mu inbox yange nkusubiza olwo mukago oluddako atujja kubanga twanja ensonga yo eri Dr. Mweraba.